Gwanga Uganda likyatebenkedde kulonda okwomubaka omukyalo wa Tukole district kwatambula bulungi nnyo. Ekiro ekigezeza olwaleero, basuubuzi mu katale k'e Nakawa mu Kampala baguddemu enkyukwe olw'omuliro ogutanabategeerekeka kwe guvudde okukwata emidaala gy'abasuubuzi ne gugisaanyaawo. Kati polisi wansi w'omwogezi waayo mu Kampala n'emiriraano Luko Wesigire ategeezezza nga bwe batandise okunoonyereza ku kiviiriddeko omuliro guno. Waliwo omuliro ogubadde olunaku olwaleero ku ssaawa nga 10 ng'obudde bukya. Zibadde ziyingira 11 era nga gubadde wano mu Nakawa Main Market esangi wano mu Kampala. Tewali muntu afiiriddemu naye ng'okunoonyereza kutandise kuzuulira ddala guvudde ku ki. Ebintu by'abantu bangi byonoonese. Tunamanya muwendo gwabyo naye ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso okuzuula ky'ekiguviiriddeko okukwata. Mu ngeri y'emu, poliisi etegeezezza nga obukadde bw'ensimbi 85 bwe yasobola okuzuula nga ssente zino z'ezimu ku ezo ezabbibwa ku mubaka wa Busiro East Medard Lubega Segona. Abantu bana okuli Nantongo Annette ng'ono n'emyaka 19 akola mu supermarket, Kibalya John Viani onaina emyaka 2 ng'era akola mu byamasannyalaze, Simwe Jovan ono nga ye kanaabe eyenyigira mu bubbi bwa ssente zino directly nga kotadde ne munne Migadde Emmanuel. So omugatte $1,85,000 ze zaafunika era nga twasobodde. Tukyagenda mu maaso n'enteekateekezo zikwasa mu butongole nannyinizo. Era poliisi etegeezezza nga bwe yazudde emmotoka ebadde yabbibwa mu biseera Gwanga bwe yakyaliza abagenyi mu lukuŋŋaana lwa NAM, nga motoka eno yali emu ku ezo ezaali zitambuza abagenyi. Nga waliwo emmotoka eyabula mu mbeera eyo ng'emikolo giwedde era ng'emmotoka eno yali namba UG00053N nga yali ya kitongole kya ICT, ministry ya ICT. Era okuva olwo tuzze tunoonya emmotoka eno nga kwotadde n'agambibwa okuba nti nno ye mugoba waayo. Twasobodde okukwata mu kikwekweto kye twakoze ng'ennaku z'omwezi 24 rather 21 sabbiiti ewedde ku lwokuna. Era twakutte omwami Mathias Musiime ono nga yasangiddwa mu mmotoka eno ng'era y'omu ku bantu betumanyi era betutaddeko omusango gw'okugibba. Kati ye omwogezi wa poliisi mu Gwanga Fred Enanga ategeezezza nti eby'okwerinda bizeemu okunywezebwa oluvannyuma lw'abagambibwa okubeera abatujju okwesoga eggwanga. Ebitongole ebidwanise bikola eby'obutujju mu Gwanga nga bikolera wamu n'ebitongole ebikesi ebya CMI, ISO ne Crime Intelligence byongedde amaanyi ku mu bitundu ebya Rwenzori ebisalaganya okuli ensalo ezisalaganya eggwanga Uganda n'ekitundu kya Eastern DRC oluvannyuma lw'abayekera bakomanda abayekera abawerera ddala mukaaga okwesoga eggwanga lino Uganda n'ekigendererwa ekyoku kola obulumbaganyi n'ebikolwa eby'obutujju ku ggwanga Uganda. Ate mu nteekateeka ya poliisi gy'ebaddemu ey'okuyingiza abaserikale abalala, poliisi etegeezezza nga abantu abasoba mu 15 bamaze okusunsulwa nga kati balindiridde okukeberebwa birwadde oluvannyuma batandika okutendekebwa. Omuli abavubuka 3,275 n'abakyala oba abawala 1,743. So bano bonna be balina okweyanjula mu districts ne divisions ez'enjawulo basobole okwetaba mu kusunsulwa okw'omulundi ogw'okubiri. Wandeme Peter, Kulwadde Uta TV, Amasukkulumu.